Tukugamba mu kyabe kumira kusenga 5-3-5-6 mbaniriza ate mu video ya fero nako lwaleero. Onako lwaleero njagala kwogera ku ngeri gye tusobola okwasaganyaamu embeerera. Ng'olina omwami ng'olina omukyala nga mbeerera naye nga akyakulemye okwasaganya eno video yiyo. Ng'olina omukyala ng'oli mbeerera nawe eno video yiyo. Eno video njikoze okusinziira ku bibuuzo ebibadde bijja bimbuuzibwa about embeerera. Nakolako video nga ndoboza nsomesa era ku mbeerera. Naye kye sikakasa oba nali nakola video y'emu y'eno simanyi. But regardless njja gikola kubanga nfunye ekibuuzo kino kibadde kimbuuzibwa nnyo. Nekindeetera okuloboza nti abantu bangi abandiyagadde okumanya. Nange ne njagala okusharinga ekyo kye nnina. Osobola otya okwasaganya embeerera omuntu muno n'otamulumya oba n'otamuleetera kubeera ng'atya okuddamu okuzinibwa. Ekisooka abaana abawala singa abambeerera singa omuyingira ng'omukozesezza maanyi mangi n'ayita mu bulumi obungi abamu atya okuddamu okweyigata era kiyinza omutwalira akabanga okumanyira. Omusajja n'izo ky'ogano kitakitegeera naye omwana omuwala yali akiyiseemu amanyi kyekitegeeza. Ne bw'aba akwagala singa pain ensukka. Singa okozesa force kubanga abavubuka abamu temulina bugumiikiriza. Bw'ogezaako omulundi ogusooka omukira ne gugaana okuyingira n'ogezaako ogw'okubiruddako ogamba tekampona. Tekampona. Ogenda kakwata bukwasi ku mpaka. Ekisookera ddala ky'olina okumanya nti bw'oba oneegatta n'omwana omuwala nga mbeerera olina okusooka okuzimba obwesigwa. Omuzungu kyayita trust. Sooka omuzimbemu obwesigwa akwesige ng'asobola okukola bonna buli kimu ky'omugamba nga mutuuse mu nsonga ezo. Kubanga naturally oba mu butonde bw'abawala oba bw'omukyala bw'oba ng'okyali mbeera nga wansi wo tewayingirangayo kintu kyonna. Bwe ntegeeza ekintu kyonna ntegeeza olugalo buli kimu. Abamu mwekuba engalo ne muwoza nti ndi mbeerera. Egwoba tokyatya mukira era gw'oba osobola okugumira bulungi nnyo. Yes, oba mbeerera nti era oba kuyingira kubanga eri sayizi y'omukira togipima ku lugalo olinza okulumwa naye tobeeranga embeerera yennyini bwe yandibadde. So ekisookera ddala omwana omuwala oyo oba omukyala aba atya abamufiya abeerawo nga yeebuuza kiba kitya okikuyingira kinene nnyo kitini nnyo. Bino byebuuzo ebeera mu mitwe gy'abakyala oba ebyabaana mitwe gy'abaana abawala abatannaba kwegattako oba abatannaba kwegadanga. So singa oba n'omwana n'omukyala oba n'omuwala nga mbeerera nga tannatuuka naye nga atuuse mu myaka egyegatta muve mukozesa omwana obuto nga muwoza nti mbeera yesi mbeera naye kaana kato. Sooka otegeka obwongo bwo omuleetera okubanga akwesiga. Ekyokubiri kakasa nti omuwa obudde nga muli mu romance. Era bwe muba muli mu kweweeweeta obudde obwo nandikusabye ogezeeko okukozesa engalo zo. Ogenda kungamba senga engalo zange ntya kye twandiyise okumukuba engalo oba olugalo. Tandika ng'oteekayo olugalo lumu. Then bw'oba osobola okuyingizaayo olwokubiri osooke omuzannyise atobe bulungi nnyo emmana eseerere. Oba si kyo mpozi ng'ogenda kozesa liibu kye tuyita lubricant oba ebiyambako omukira okuseerera. Osobola okukozesa ebizigo oba osobola okugula water based lubricant yonna yonna gy'osobola okukozesa. Naye bw'oba nga si gy'ogenda okukozesa nga wandiyagadde omuyingire nga ye ogenda kusooka omuzannyise ng'ozannyisa engalo zo mu manaye esooke etobe bulungi nnyo. N'ekintu ky'okuteekayo engalo kimuyambako mu preparing obwongo okumuggyamu ku ly'okutya okumulimu. Kubanga emmana y'omukyala buli bw'atya abeera yeesiba. Like tuyina obwongo bwaffe abakyala ndoboza ne ku baami bwe kiri. Obwongo bw'omukyala buli connected ku manaye nze bwe nnyinza okubagamba. Kiringa okubeera ng'omuntu gw'oli naye tomwagala ne bw'akuweeweeta atya tonyumirwa. Era olinza okwekanga nga totobye. Nga oli bw'otyo naye ate omuntu gw'oyagala ne bw'akuyisaako olugalo bw'ati obwongo busindikirawo like busindikirawo signs z'omukwano oba nkiyite ntya n'ozuukuka n'emmana n'ezuukuka n'ebeera nga yonna etoba ng'owulira omwetaaga omuyaayaanira kubanga omwagala. So bwe kiri singa mu bwongo bwange mmala okuggyamu kiri eky'okutya
ng'omaze okumuteekamu engalo n'amanya nti ye basobola okuyingira nga ye bafuluma, ojja kusobola okumuyingira. Ekyokubiri ggwe omwami, omukirago singa guba nga munene nnyo, kuba waliwo emikira nga minene ne wabeerawo emikira nga giri nnomo. Omukirago singa guba nga munene nnyo, bw'oba osazeewo okuzina emberera, tomuyingira yenna mulundi gumu, ogenda muyuza era ogenda mulumya. Naawe yadde olina omukira oguli nnomo, leka kuyingira mulundi gumu bu, ng'olinga oba ayingire wa. Ne bw'aba omaze okukakasa nti atobye nti kati ali red era n'omubuuza, era kyandibadde kyavunaanyizibwa n'omubuuza nti kati owulira twandigenze mu maaso, oli ready? Njagala tukikole mutuule mwogere ina romantic way mu mbeera ey'omukwano. Omugambe leero njagala mukwano ompeeko, baleero tugenda kujjako embuzi yo, mukyetegekere omutegeka obwongo, si kumugwira bugwizi. Omala okumutegeka mu bwongo ne mu mubiri, olyoka obeere ng'osobola okutandika okuyingiza omukira gwo mu manaye. Mpola mpola tandika ng'oyingiza omutwe oguggyeyo, omutwe oguggyeyo mpola mpola, naye nga wasoose kuteekayo ngalo. Ojja kuwunzika ng'olaba ng'oyingidde. Singa ogupushinga ne gugaana, muleke, ddamu omuddemu mpola, ddamu omuweeweete. Waliwo yangamba nti singa ngezezzaako naye agaanyi. Omukyala tonnamutegeka, kye nkugamba, tonnamuggyamu kuli kutya. Buli bw'ogezaako okuyingira, emmane contracting n'ebeera ng'efunda nnyo, olwedde enfunda. Kati egaana okweggula, egaana okutoba obulungi, kubanga bw'ebeeto by'obulungi. Wano mu kuyingira wano oba aba alumwa, naye singa oyingizayo ekituwe oba otandise okupevinga ekkubo, era oba okyasobola ennyo, kuba kati oba ogenda kuseerera. Bw'oba nga bigaanye, nga mu butuufu olaba oli mulumya nnyo oba bigaanye, osobola okweyambisaako akazigo n'oyisa ku mukirago, n'obeera ng'osobola okuseerera n'omuyingira. Kuba ekintu ky'ebizigo kino sandiyagadde nnyo kifokasingako nnyo oba kiteekako nnyo sira, naye bwe kiba nga kye kijjo bayamba, musobola okuba nga mukikozesa okwewala okumuleetera obulumi n'okumuleetera okwagala ekintu ky'aba agenda okukola. Sooka otegeke omuntu wo. Bw'oba tomutegese mu bwongo ng'era tomutegese mu mubiri, ogenda kwesanga mugenda kulwana bulwanyi, ate owunzike nga tolina ky'ofunyeemu, nga oluusi omulumizza abitidde. Abantu abamu kirinza okubatwalira ebbanga okusinziira ku experience gye yafuna nga bamuggyako embuzi okuddamu okunyumirwa okwezina. Nze mbabuulira. Ate ne wabeerawo oli nga experience gye yafuna omuntu eyagimuggyako yali muntu ng'abitegeera. Tapapa. Like that person is not in a rush. Tali mu bwangu. Yatwala akadde n'ategeka omuntu we n'amufumba n'amugisa bulungi. Wama n'amuzina ne mwana mwana agamba, ho, bulijjo kino kinsubwa. N'enkya n'abeera ng'abuulira yandiyagadde okubeera nga bamuddamu. Ngenda koma wano video yaffe ya leero. Tewalabe subscribing, liking and commenting. Ago wenna video eno oba audio gy'oba ogisanze manya Vuda Kusenga Faith 256. Jangu butereevu ku YouTube, teeka Musenga Faith 256 obeera otufuna butereevu era oba ogenda kutulaba bulungi. Subscribing obeere ng'otwegatako bingi bye tukola wano, tusomesa eddagala, tubuulirira, tusomesa emisomo, tubuulirira omwana omuwala, tukola counseling. Gwe neyandiyagadde okwogerako nange ng'olina kyoyagala okumbuuza privately, osobola okunsanga ku +256 785 40 2860. Ennamba eri ku WhatsApp okatokuba, kuba ne bw'okuba ssente we zigenda fira bwerere, sinze ngenda okukwata. Osobola okujja mu kabokisi kange n'obeera nga ombuulira kye wandiyagadde okwogeramu nange. Ate ggwe ng'olina request ya video yona gy'oyagala tukole, osobola okugiteeka mu comment section nga singa nsaba osomesa ku nsonga bw'eti. Bannange abajja mu inbox ng'olina kyoyagala nsomese, ne nkugamba sijja kisobola oba kyekiri mu ssaabi y'ebintu bye nsomesa, saagala olemereko oba onkwate bubi. Osobola okunoonyaako ewalala. Kiba tekiri mu ssa lya bintu bye nsomesa. Nze bye nsomesa mbimanyi era nkugamba ekyo nja kinyonyerezaako, nja kukola research, omanyi kiyinako idea, nja kubuulira kye mmanyi era nkugamba that's not the final, noonyaako omulala. Yeah.